Sasa okubala ba kampani eno kubanga muzizeko mu kitundu kyaffe mwebale kujja kubakuletera enkulaakulana yono kyanuuna kyala amatendo kirungi era eky'eddembe tusaba bonna bakirayanda beetaaga ebifo mu siteeti eno mujje ebintu bino byamazima tewaliwo obukuusa bwonna kuba tuli wamu ne kampani eno nze kyeyamaani atwala ekyalo kino amannya igatadde ewa mooti Chairman LC1 atwala ekyalo kino mwasaza esiteeti eno bakubiriza bonna abeetaaga ekifo mujje mu kisenge wano ebintu bino birungi nnyo era bya ddala tetwali mutawaana gwonna kuba bya bwerufu okusiiga ekifaananyi kyeya obwavu kyokuva ku kolansi okuva ku kolansi okutuuka ku kifo obuwanvu obuliwo asigwa sijja kwogera mayiwane mayiro tewera ne booda tisobola kwetera de nusu olukumi n'ebigere otuuka ku esiteeti so bw'oba okozeseza booda sente eba ezikuggyeeko obujja ziba ennyingi lukumi otuuka ku esiteeti weeri naye ng'oluva mu takisi otambuza bigere n'otuuka ku esiteeti amasannyalaze weegali amazzi tugayina enguudo zeezo nungi nyo kyafo kirungi nnyo kino ekyakyanuuna yogera ku security abantu abasinga beerayikiryago ekitundu kiriitya nungi nnyo era okulya ku bantu be bapye nti baziba bayingiridde ku mayumba ebyo tebiriiwo security nungi nnyo era tulina n'enkola ekuuma ekitundu kyaffe okubanga tekiyingira mu bamenyi b'amateeka tujja kukwataganira wamu ne aba batusenze mu kitundu kyaffe kuba enkola twagitandikawo okuuma ekitundu kyaffe tekiriimu bya bunyazi kitundu kirungi nnyo kya mirembe tubakubiriza abantu mwenna okujja okusenga mu esiteeti eno kubanga tetulina mutawaana tujja kukolaganira wamu era tusaba mube nga muli bantu balungi abakolagana n'abakulembeze ffe enkola eyaffe omuntu ajja mu esiteeti oba mu kitundu kino okuzimbamu tukase tuleetera ebiwandiiko ebikujja mu kitundu gy'ovudde ebya chairman ero si gy'obadde owangaalira ne tuyisa mu ofiisi yaffe binamu ne kadi zitukuwa mpakasa nti oli mutuuze waffe mukitundu so oyinza okuba otambudde nebaba bakukutataaganya kadi yaffe eba okwogerako twazikozesa weziri ez'ekyalo naffe okakasa nti olina omuntu omuki omuntu omutuufu byebyo ebyange tweyanzanyo kyeya tweyanzanyo.